Bwetuvaako masinzizo musaza Buddu abatuuze mu town council y'ekigangazi ebukomansimbi basuze kutebuuche olw'okulumbibwa ekibinja ky'ababbibe mmotoka gye bukeeredde nga mmotoka bbiri zibbiddwa ne ziyingizibwa Kampala. Omusasi waffe Mbaraka Ssebufu Junior kaltuvire ku ntono. Emmotoka ezibbiddwa kuliko Primo New Model ng'eyo bagibbye makomi ewa Mukiza Bernard ng'abatuuze batubuulidde nti ababbi basimye galaji ne bayingira munda ne beggulira motoka endala kika kya kanta yo bagibbye busagula ewa kityo kyokka kanta eyo abatuuze era batutegeezezza nti ku ssaawa nga 12 ez'enkya ya leero erabiddwako ebusega ng'eyingira Kampala. Obubbi bw'emmotoka buno bubadde busiriseemu nga ensangi zino ababbi babadde basinga kwegiriisiza mu kubba nsolo ezirundibwa wamu n'emmere nga kyokka kati bannabukomansimbi basobeddwa ewaka ne mu kibira kuba ku budde buno buli kimu kibbibwa. Nnyini ntebe wa kigangazi Town Council Salon Kauma Yasin awanjagidde abakuuma ddembe okuli abapoliisi n'abamagye okubuuza akana n'akataano abo bonna abatambula ekiro kuba mulimu n'ababbi. Nze nno nsaba poliisi eyongeremu amaanyi tutandike n'okukola ebikwekweta ekiro nga tukebera buli kisi mmotoka ziyitamu ekiro n'abapikipiki kubanga tukizudde nti ababba emmotoka abasinga batambulira ku pikipiki. Nsaba tuddemu ebikwekweta eby'ekiro tusobole okubeera nga tumalawo obubbi obwo. Omuyiggo ku bidduka ebibbiddwa gutandise mu bitundu nga Ndeeba Kampala, Nakayiba, Nyendo, Masaka ne Mityana ku lwasi BSFM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubalaka Ssebufu Junior, ndi Bukomansimbi. Ekyaggwe disregard we Mukono Sheikh Shazil Lumala akubiriza abaddu ba Allah Mukama basituddeko mu mbeera okudduukirira bannaabo abali mu bwetaavu basobole okuyita mwezi omutukuvu gwa Ramadan. Sheikh Lumala abadde nakabago mu kibuga kye Mukono mu maka g'omubaka Beti Nambozi Bakireke abadde asibula abayisiraamu n'agamba nti kyankizo nnyo omuntu Allah gwayisizaamu okufaayo kwaba batalina. Abagagga okuba n'ekisa eri abaavu kubanga mu bantu mulimu atalina busobozi mu mwaka omulamba kubulwa mmere miirwemu bweti ng'asobola okulya ku makya n'alya mu ttuntu n'alya n'ekiro omwaka ne guggwako nga mmere mu firiji mweri. Naye bw'aba afunye omwezi gwa Ramadhani ne bamugamba nti omuntu asiiba n'amanya okusiiba enjala omuntu bw'emuluma akwatibwa ekisa n'atandika okuwa kwaba abatalina abasiiba. Era wanjagidde abagobezi ba Allah okozesa ekiseera kino eky'ekisiibo okutereeza enkolagana yaabwe n'abantu balala ate n'okutambuza obulamu bwabwe mu ngeri ennambulukufu mu maaso g'oyo eyabatonda. Omubaka Nambozi Bakireke abayisiraamu abasabye okumwegattako bagulireyo disregard mmotoka olwo nneekola emirimu gye nti kubanga ettundutundu lyatwala ddene nnyo nga yeetaaga entambula. Bishopu gwe balonze juzi ne bamuwe mmotoka naye ffe owaffe disitulikiti kazi yazagwaki kyakuddamu kyogere mu palamenti naye gwe gamba nawulidde osomozebwa bakalonda bishopu ate tumwagaliza bamuwe mmotoka naye gyayita n'essaaziri gyakolaki abasiraamu bo tebawa musolo banaye bana basajja bali azaamaanyi obusiraamu naye nammwe abasiraamu be Uganda muli azaamaanyi zikka ne balonda bishopu ne bamuwe mmotoka era tukyebaliza Allah ne mulonda saaziri ne wayita emyaka nga yete bamu mwe mwabacha batanyiga. Bwe tuddako ebuhekula banka y'ensi yonna dakyekkiriza okuba kolaasa oluguudo oludde nga lwogeza abakulembeze n'abatuuzi ba Mbende munisipaali ebikankana. Omusasi waffe Ssebufu Fana ba Kintu yabirina. Banka y'ensi yonna ng'eyita mu kitongole kya Wealth Media erudde dakinekkiriza okuba kolaasi oluguudo lw'omu kirungi mu Bende munisipaliti oludde nga lwogeza abakulembeze n'abatuuze ebikankana olw'okulekebwa ebweru mu nteekateeka eno. Amyuka mmeeya wa mu Bende munisipaliti Sylvia Mukasa ategeezezza nti oluguudo luno olwa kirungi lugenda kuba kolaasi okugatibwa ku nguudo endala ezikolebwa mu kibuga kino eky'omu Bende era nga lusuubirwa okuwa emmente ensimbi eziri eyo mu buwumbi obubiri. Ono annyonnyodde nti baludde nga basaba oluguudo luno nabo okuteekebwa mu nteekateeka eno eya Wealth Media ewagirwa banka y'ensi yonna okulaba nga lukubwa kolaasi naye nga beerema olw'enteekateeka embi abantu ku luguudo luno gye baazimba ng'ennyumba ezisinga obungi zaayingira mu kkubo ate nga tebalina nsimbi za kusooka kulibaliyirira okuggyawo ebizimbe bino. Ono annyonnyodde nti mu nteekateeka eno empya gye baba batadde ku lukalala lw'enguudo ezigenda okukolebwa
abatuuze mu kitundu basaanye okukwatagana n'abakozi b'oluguudo balabenga nabo bafuna kolaasi mu kitundu kino kuba abaludde nga bakaaba enfuufu n'aganya agabatawaanya mu kkono senga oluguudo noluliko ebidduka bingi nnyo ddala era nga lwa mugaso nnyo eri ekibuga olw'emmere evaayo tulabe nga tufuna ekintu ekigumu oluguudo oluwangaazi mujjukire oluguudo lwa foolo lulina traffiki y'amaanyi luyitako abantu bangi luyitako ebidduka bingi ate ebimu nga by'amaanyi n'olwekyo tusaba mbeere bagumiikiriza ebya gavumenti tosobola kumanya nti oba enkya oba luli naye ng'olwedde twafunye obubaka obutegeeza nti oluguudo lwa Usmid balutuwadde sebuufu baana ba kintu kironde CBSF Amala loko vecha gwe, sentebo wa gombala yingo gwe mu district yebu yukwe, Mbaole James, akunza abasajja obutanyega bakyala, ababambala obubi, oloku taasa ekitiibwa kyaba mama, ekitattaniddwa ennyo ensangi zino, nga beekwasa omulembe. Omusasi waffe, Sibwami Dennis Abidina. Mbaole James yasinzidde kikwayi mu Katete mu kwabya olumbeero yali mu NDP mu Kasatone, nategeeza nti ensangi zino bamaama abandibadde ekyokulabirako mu nnyambala w'ekitiibwa ate be bakulembeddemu okusaanyawo ekitiibwa ekyo nga bambala ebitategereka mbu okulaga kye balinawo okusikiriza abaami ekivaamu n'abaana nga bakoppa ekyo nga balowooza nti kye kituufu ono agambye nti singa abaami banaagaana okunyega abakyala abambadde bwe batyo abakyala abo baakuddeyo ku nnyambala entuufu nga bategedde nti n'abaami be babambalira tebabyagala abaana bambayenga abakadde baffe baayambalanga oluganda lusobole okutambula n'olyokola lw'emikyala ng'ayambadde amabeere gali mweru olusino gaba amabeere nebagafuka amabeere meere amabeere agatakyali n'okukola ng'omugaka omuze ligayise ebweru Mbalule era asinzidde wano ne yeekokkola omuze ogw'okutunda ebyobugagga by'abagenzi kyokka ababitunda ate ne bakolamu ebintu by'okwejabaata ndi mu kulwana ntalo ezo ntuuse n'okukwata emiggo mujja kuwulira nga nakubye ebyalo ebibugu yavu ne balekedda ebyobugagga ne batategeera mukulu wa byabugagga ne batunda ebyobugagga by'abakadde baabwe okubimalawo mmwe mulikubyobugagga by'abafu ku lwakina na mwana akatonyeze munana CBS Radio ey'obujjajja Nze Sibwami Dennis Ebuyikwe. Emawogola, abakulu b'amasomero n'abasomesa mu masomero ga gavumenti agasinya ne primary tebasanyukidde buuma obwa amasimu obugenda okubalondoola n'abayizi nga bagamba nti gavumenti yandisoose kulongoosa mbeera mwe bakolera. Minisitule byenjigiriza mu disitulikiti y'e Ssembabule yatutteyo obuuma abakulu b'amasomero n'abasomesa bwe bagenda okweyambisa nga bassaako ebinkumu byabwe ku makya n'akawungeezi okakasiza ddala nti bakola. Wabula abasomesa bagamba nti mu bitundu ebimu embeera teyeyagaza teri mayumba g'abasomesa nga nabwo ekityo minisita yandisoose kuzimbayo nnyumba z'abasomesa mwe basula kuba batambula engendo mpanvu nnyo okutuuka ku masomero. Babadde atongoza enkola eyakulira ebyenjigiriza ku lukiiko lwa disitulikiti y'e Ssembabule ekiwanukambye emire agambye nti enkola eno yaakuyamba kubanga abasomesa n'abakulu b'amasomero babadde bayitiridde okwosaayosa. Nga ku district level awarded smartphones ezaabwe ejja okukulondoola zifuna information okuvedera mumasomero eri ku ground kora abo masomero bwabanga ali mukunaaza nte ne bamuraba okusiga bamurabira mu simu nga ali mukunaaza bwabanga yageze kusuubula ne bamuraba nga agenze kusuubula. Akulira ebyenjigiriza Ssembabule Mohammed Kigwa agambye nti ebyenjigiriza hakano mu kitundu ekyo balina essuubi nti byakutereera. Ate amalala okuva e Buddu abakadde mu kibuga kyeruka ya mu disitulikiti y'e Kalungu bakyomedde nnyo gavumenti olw'ensimbi zaabwe zeebawa eza buli mwezi bagambye nti tezisobola kukola ku bivuzibwa enfaafa ebibwetoolodde. Omusasi waffe Nsubuga Muzaffaru y'abirina. Bannamukadde bano okwemulugunya bwe bati babadde ku kitebe kya tawuni kansa y'eruka yaabwe bafunidde akasente kaabwe nga mu kitundu kino ekyeruka yaabwe bafundikiridde enteekateeka ey'okugabira bajjajja mu disitulikiti y'e Kalungu ensimbi zaabwe. Abakulu basookedde emiruka egiri mu ggombolola ez'enjawulo egyafikkira bwe baali mu ggombolola ezo okuli omuluka gw'ekibisi mu ggombolola y'e Rwabenge ssaako kiti mu ggombolola y'e Bukulula nga kitegeerekise nti abazeeyi bano kira baba we mitwalo musanvu n'ekitundu ngezo za miezi esatu okuli October, November ne December omwaka ogwoguwedde kyokka abakadde mu kibuga ekyeruka yabaweereddwa akasente kano basigadde batolotooma bagamba nti obusente obubaweereddwa butono nnyo ate nga balina abazzukulu bangi be balabirira ssaako ebyetaago eby'enjawulo era bajjajja bano bagamba nti singa gavumenti ekwata akasente kaabwe kamwaka mulamba ne kabawo omulundi gumu mu
chifo echo kubata ambuza anga bulichisera atengo busente bagamba nti babumalira mu ntambula chokanga nabo bunye nkuli mzee Haji Abdulrahman veteraba ngantula lutente wanuwenjo giri ranganyine miaka chinane mwesatu amanyi sikia hina mbade nsaba government etuyambi sente tufuna antono emitwalo musambu na ishitundu nga makaga mugali mwaba zukuru makumi abiri abali baba zara bafwa baba lekeranze batuleteda sente no kudayo sente ogendo kweka nga emitwalo musambu na ishitundu jeba kuwade osigaze emitwalo ebiri webale nyom sasa fensu uga mzafaru banda fe gema ulido kufambi tundubi abuganda mwebale nyoku uliriza